Ugandan lifestyle amanya nzesega wa mwereshine. Still, tuchari bweru. Omchara manikidua nga Luiga Rehma mwamula mkatambi bambi nga tasobola kuwela bilidanga limu dwaliro. Iranga agamanti ya vera luwero. Yada chate gira. Nono, mboze tuwajikula kwa neno. Chemanyi mwajira bako kumchara uyu. Kama kutelewe kanoka video, ujukire bulungi omchara kutuwa gira kwa. Yaga tukuyambia tutia. Sawa kudawaka. Kudawaka. Kampuni yo ujimanyi. Iye. Oine namba zayo. Nani ya tadi bizati yoka. Tadi bizati. Kaya katugeze kutuba kubi, tuba saturating ndira ka video. Tulabe baba kuyambako. Nafe tubadde tuyita muwano ne batugamba olimu muna Uganda munafe ali mulwadde tuyita ko wano tujja tumulaba naye bannange tusaba omuntu yenna amanyi omuwala ono amutaase ekizibu kyayina eno kirabika badokita balemeddwa bamusindika okudda waka tayina ddagala lyamira mumutaase mumtase bamuzeeyo kampuni onemanyi omuwala ono muyambe bwatyo omukyala bambi nga alajana naye wavaayo omuzira kisa omwami gola bamukavidi yako bambi ye yavaayo nokuwa information ekwata koyo omukyala kosa nokugezaako muyamba era namuyamba nako okumusala kunjala nomulongosake ebintu ebimu tandiki wako. Yes, kati bwatyo nebabera mu process yo kwagala okumya omuntu oyo nenga omanyiti na alibwerwe gwanga kimwetagisa okutravelingira kumpi na kubiri okutuka mu gwanga lya Uganda katengale je kiri tacha asobola obata sobola kutula bulungi atengo olugeno muno manyi rubera lwawala bwe batyo abasawo bedwaliro bacha mugani debagamba omuntu ono ino soka na aterera terera muko nga tannaba kubanga koma kubanga waliwo company ewe kitongole kiyamye omuko myawo wano mugwange lya Uganda so mu byonna waliwo omukyala yena ensonga ye nga ye mutuufu alage ensonga eno nkulu nnyo ere mulumidde banga kansoke nkutereyo eddoboozi lye omuwulire n'okwemulugunya kwe eri abantu abamu. Sega walala mwana mulenzi oyo yavumbula omuwala oyo nga mulwadde era yagenze okumusalako enjala. Anange otunula n'okaaba n'amaziga. Muganda waffe tetumanyi bbanga kiri abalize mu ddwaliro omwo nga mulwadde. No mwana mlenzo wa mtima gwalina, tewali agulina. Singa fenaba na Uganda tulini ekisanga ekyo mwana oyo. Gwa atamanyi, atali wa gwangalie, just gwa sanzo obusanze kuche. Mukama, omwana oyo musasule kya singa okwetaaga mu bulamu obwe. Muwe kyaya yanira, omuntu gwa atamanyi. Je bakanda bafaba wala omuntu akuyita kona na kwebulirira kona iwe mwana omulenzi nalabanga afayo okuva bwe yalaba mwana mwana oyo buluna kwa adayo natwa information buna kuna agenda buluna kuna agenda yo akamba paka njagala ndabe nga bamusibula ade Uganda omuntu natuka nga alinda sente zo katamanyi byoyitamu kale kabaddemu koko maziga naye iranga munange era si byasanyu kwegamba kyabadde agezaako otegeeza nti omwami oyo tukwebaza nnyo olw'omulimu omulungi ogwasobodde okubanga okolera erimwa nnyinaffe kirungi nnyo kirungi nnyo ddala Katonda akuddizeewo omusera naye information esemye mugiwulidde omuntu n'otuuka Uganda nga yalya ssente zo tuleeta waneno story ez'enjawulo kubazadde n'abantu abalidde sente z'abannaabwe nabaleetera omwamuganda awomukyala eyalya sente ze story eri current
Then nembaletera ne mame era sende za Sharon n'abalala bangi nnyo mubawulira era mubalaba ne ku mikutu emirala. So kati nonno bwe bulamu abantu bano bwe bayitamu, gwe newankubadde nti obiraba ku social media waliwo abayitamu obwo bulamu ate ne baddamu ne batereera ate still ne basigalayo nga bakola. Kati gwe bakusindikira 5, 2, 3 gwe manya ekintu kimu nti nno omuntu oyo aba akusindikidde bulamu kubanga kyekyamutwala ebweru, yatundayo obulamu bwe lwakukola kutereeza mbeera, kifuna bulungi. Kati gwe todde eno n'otandika okugamba eri sente banoganoge, sente bayulanjole, no sente bakola nkoloboloza byangu, nawe funa pasipooti kampani weziri zitwala n'abantu ku bwereere ogenda obirozeeko. So respecting sente z'abantu, nawe ali mu kuzikola atereka kuzigabanga mu butuufu atazeeguya, ofunye omulenzi akugamba munnange nsindikira ye 10 n'olisindika nsindikira ye 3 nga mu butuufu omuntu oyo mufunidde ku social media olw'okuba akugambye ebigambo ebirungi. Ofunye emikwano bwe wali e Uganda wali togirina, otuuse eri gyonna gikunoonyeza gigamba yoyo waffe yoyo waffe, tobalaga nti nno gwe asingayo okuba ne sindi, tobalaga nti gwe asinga okuba obulungi. Kaabanga bwe bakaabanga ng'okyali Uganda n'owe ogambe bannaye guno omwezi tebannansasula, owe abo b'ovunaanyizibwako oba maama wo oba n'omuntu alina abaana bo, that's all. Okomewo beko ky'okola weewale okuddayo mu risiki ng'ezo. So tetujajamya nnyo sente ze tubeera tufunye, tuzikwate na bwegendereza, mumanye nti abantu kati bagezigezi, buli omu aba anoonya butya wayinza kufunira. Kitegeera hii muntu wagamba nti gula poloti ngolaba obuza emyezi mukaaga, at least ko gumiikirize egyo mukaaga okomewo, kubanga nze mbabuli ebintu bitabuka. Omuntu asobola okubeera omwesigwa okumala ebbanga ddene naye kyaddaaki amala n'akemebwa. Omuntu asobola okubankingira sente okumala emyaka 2 naye mwattu n'afuna ekizibu nga kyetaagisa obukadde 6-7 goloza agenda kukola ki? Era agenda kukwata zino z'obaddengo oba z'ogenda okuddako omusinikira zimalirize ebizibu bye. Mumumanye nti mubeereeyo nga mukola naye nene abantu nga bakola. Omuntu ali eno ali mu kukola asobole okugula poloti ya bukadde 8 nawe ogamba kantereke sente ngule poloti ya bukadde 10 kati manya ekintu kimu nti w'anaasasulako 6 nga bumulemeredde agenda kukozesa zizo, naye olowooza bonna boogera? Bonna teboogera. So tulina obba abagezigezi n'okwegendereza abantu be tuwa sente zaffe, tetumala gazijaajaamya. Olya bulungi nnyo. Omuntu nakukubira essimu n'agamba naweereza guno sente zaine simanyi oba gye ziri, kuba essimu ye tekyaliko, n'omugamba w'okomawo ezamu noonyezaawo. Ali eyo mu bizinga by'essese, ali eyo mu bizinga gundi eno simakalangala, ali eyo mutukula ku booda, ebintu ntu bwe bityo. Mubyewale, mutandika okubeera siriyasi. Kale nze sigamuli shida. Muganda waffe ono onaali e Saudi mwongere okupostingako, twagala embassy ya Uganda egende esabeyo omwana oyo. Embassy ya Uganda tugisabe egende mu ddwaliro erina obuyinza okusabayo omuntu waayo. Twagala mutwogerereko nammwe, embassy ya Uganda erina obuyinza okusaba omuntu waayo okumuzza e Uganda, okumujjanjabira e Uganda. Kubanga embassy ya Uganda yawa abantu bano omwana oyo nga mulamu, bamulwazi alwalidde mu ggwanga lyabwe n'okumujjanjaba kubalemi kuba bagamba tebalaba bulwadde. Embassy ya Uganda yaddemba okusaba omuntu waayo n'emuzza ewaka n'emujjanjabira mu nsi yaayo. Kubanga kati tewali treatment gye bamuwa, just kwebaka bwebasi. N'ewaffe emulaga eriyo ebitanda omwana oyo byasobola okukola ki? Okwebakako gyebiri. Olwaleero Dona Asiya yagenzeeyo ne bamusalako enviiri, naye kyetusaba kyetwagala abaana omwana oyo abayino abasazeewo okumugulira tiketi weebali beeyamye tiketi 2, tiketi ey'omuntu agenda omugenderako ne tiketi y'omulwadde, naye badokita bagaanye mbu baagala abeere ng'atambula, bw'atalitambula ekigamba tagenda kuva mu ddwaliro omwo.